Essula eyokusatu. Awo Musa yali ng'alunda ekisibo kya Yesero mukodomi we kabona w'e Midiyaani, n'atwala ekisibo ennyuma w'eddungu n'atuuka ku lusozi lwa Katonda Kolebu. Malayika wa Mukama n'amulabikira mu lulimi lw'omuliro okuva wakati w'ekisaka, n'atunuulira, laba ekisaka ekyo ne kyaka omuliro, ekisaka ne kitasiriira. Musa n'ayogera nti, kanneekoolobye kaakati ndabe ekigambo kino ekikulu, ekisaka kye kivudde kirema okusiriira. Mukama bwe yalaba nga yeekooloobezza okulaba, Katonda n'amuyita ng'ayima wakati w'ekisaka, n'ayogera nti, Musa, Musa. N'ayitaba nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, tosembera wano, ggyamu engatto zo mu bigere ebyo, kubanga ekifo ky'oyimiriddemu y'ensi entukuvu. N'ayogera nate nti, nze ndi Katonda wa kitaawo, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, era Katonda wa Yakobo. Musa n'akweka amaaso ge, kubanga yatya okumutunuulira Katonda. Mukama n'ayogera nti, ndabidde ddala okubonaabona okw'abantu bange abali mu Misiri, ne mpulira okukaaba kwabwe ku lw'abo ababakoza, kubanga mmanyi ennaku zaabwe. Era nzise okubawonya mu mukono ogw'Abamisiri, okubalinnyisa okuva mu nsi eri, bayingire mu nsi ennungi, engazi, mu nsi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki, mu kifo eky'Omukanani, n'eky'Omukiiti, n'eky'Omwamoli, n'eky'Omuperizi, n'eky'Omukiivi, n'eky'Omuyebusi. Kale laba, okukaaba okw'abaana ba Isirayiri kutuuse gye ndi, nate ndabye okubonaabona kwe bababonyaabonya Abamisiri. Kale nno jangu n'akutuma eri Falaawo, obaggyeyo abantu bange abaana ba Isirayiri mu Misiri. Musa n'agamba Katonda nti, nze ani agenda eri Falaawo mbaggyeyo abaana ba Isirayiri mu Misiri? N'ayogera nti, mazima ndibeera awamu naawe, era kano kali kubeerera akabonero nga nze nkutumye. Bw'olimala okuggya abantu abo mu Misiri, muliweerereza Katonda ku lusozi luno. Musa n'agamba Katonda nti, laba, bwe ndigenda nze eri abaana ba Isirayiri ne mbagamba nti Katonda wa bajjajja bammwe yantumye eri mmwe, nabo balyogera nti erinnya lye y'ani, ndibagamba ntya? Katonda n'agamba Musa nti, nninga bwe ndi. N'ayogera nti, bw'otyo bw'olibagamba abaana ba Isirayiri nti, ndi yantumye eri mmwe. Katonda n'agamba nate Musa nti, bw'otyo bw'olibagamba abaana ba Isirayiri nti, Mukama Katonda wa bajjajja bammwe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, era Katonda wa Yakobo, yantumye eri mmwe. Eryo lye linnya lyange ebire ebitaggwaawo, n'ekyo kye kijjukizo kyange emirembe gyonna. Genda okuŋŋaanya abakadde ba Isirayiri awamu, obagambe nti Mukama Katonda wa bajjajja bammwe, Katonda wa Ibulayimu, owa Isaaka, era owa Yakobo, yandabikidde ng'ayogera nti, mbajjiridde ddala, ndabye bye mukolebwa mu Misiri, ne njogera nti, ndibalinnyisa okubaggya mu kibonoobono ky'e Misiri, okuyingira mu nsi ey'Omukanani, n'Omukiiti, n'Omwamoli, n'Omuperizi, n'Omukiivi, n'Omuyebusi, mu nsi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki. Balikuwulira eddoboozi lyo. Olijja gwe n'abakadde ba Isirayiri eri kabaka w'e Misiri, mulimugamba nti, Mukama Katonda w'Abaebbulaniya yatujjira, kale nno tulayigire tukwegayiridde, tugende olugendo olw'ennaku 3 mu ddungu, tuweeyo ssaddaaka eri Mukama Katonda waffe. Era mmanyi nti kabaka w'e Misiri talibalagira kugenda, weewaawo era n'omukono ogw'amaanyi. Nange ndigolola omukono gwange ne nkuba Misiri n'amagero gange gonna gendikola wakati waayo, oluvannyuma lwago alibalagira. Era ndibawa abantu abo okwagalibwa mu maaso g'Abamisiri. Awo lwe mulivaayo temulivaayo bwereere, naye buli mukazi alisaba muliraanwa we, n'oli abeera mu nnyumba ye, ebintu ebya ffeeza n'ebintu ebya zaabu n'engoye mulibiteeka ku batabani bammwe n'abawala bammwe, mulinyaga Abamisiri.